wawala no wamala ebaleno naawe obadde tunasalinga olinda oyagala peni yange tulina 140 kiba kirungi nedda mwami Ssekikubo amanyi nti natandika omunoonya ku Lwakusatu nejjo ne tutalabagana natuuse wano nga agenze eri naye ate ne wekiba nga abantu bantaddeko akazito then ate kiba kirungi nnyo kyegambye nti nno nebuuziza ku bantu newekiba kati newetuga nti abantu bantaddeko akazito then kiba kirungi nnyo naye nga tewali kazito kanteereddwako mbadde very clear ekintu kino bukya kibaawo newuunya n'okuba gwe NBS nti gwokibuuza kubanga bukyanga bino bibaawo I've been very clear seebuzaabuuzanko naye nayagadde neewe obudde bwe mba nga nzijja okusayininga wano neme kubanga abo abajja ne basayininga ate nkyanadduka n'agamba nti bankoze eki bampaliriza yes so nze sikwekangako siginicha yange nga kyetaagisa ate ensonga eno bukyanga ebeerawo kuva mu NUP twagyogerako ate nga nali omu ku abo abaagitandika ne wano we naali yeekulembeza buli muntu yaligambye nti oba nina kye nenoonyaaza nga kyange naye kakati bw'ogamba noga nti ne mu constituency wabaddewo abaŋŋamba sayininga kitegeeza nti mu butuufu ndi wano mu butuufu nnyo n'ebiragiro by'abakama bange byonna ngisiza mpulire bali kye bawoza n'ababavunaana kye babavunaana ndyoke nsalewo nze kakati bwe baba nga bawawabira muganda wo owuliriza bagamba ne gwoyagala omukola ki bwe gumusinga n'omukola ki n'omuliyirako ekirala nze nabeera ne bannyinaze abo tulina gye tukasuka amayinja era consistency yakasuka eyo mayinja omu bw'avaayo n'asala n'agenda gye tukasuka amayinja ne gamukuba tasobola kugamba lwaki onkubya amayinja nze ebbanga lyonna eyo gye nkasuka amaki amayinja wano waliwo ekintu bwe kiti abantu ne beewa akasiimo simanyi nti bagenda ne banoonya ssente z'amafuta ne tubakasukira amayinja so eyo gye tukasuka bulijjo amayinja so kakati nze ani gwe neefuulidde nze nyimiridde exactly at the same point we tuyimirira ffenna era bwe wanaabaawo gwe gakubye kitegeeza yavudde ku sayidi gye tuli nadde eri gye tukasuka amaki amayinja olidde so nze saayagala kwekulembeza mu kintu kino kubanga kyalirabise nga alina kyennoonya ekyange eky'obuntu maze bulungi nnyo okwebuuza ku bannakama bange so si waliwo nakyenja kubuusabuusa nti ate nja mmala oteekako sigini ate mpulireyo omuntu omulanga gamba ate lwaki wakoze bwotyo kubanga buli gwe nteeka okwebuuzaako nakoze eki namwebuulizaako Honorable Jonah. kujja n'embeera omu ku basembyeyo okusaako omukono tekize lwakabenje kintwalidde obudde nga neebuuza ku bantu mateno nagiwulirako katono nga tuli ewaffe mu NUP mu meeting ey'omunda naye kinajjukirwa nti sibaddeewo nze ebiseera ebiyogerwa kino we kyakolera nali siriiwo nali mulwadde for sure simanyi oba palamenti yatuula n'ekiteesa oba teyatuula ngezezaako okunoonya ku Hansard sikirabako nsomye ku report sikirabamu naye ng'ate waliwo abagamba nti palamenti yakiisa nina ne bye nawulira bwe twali ewaffe mu meeting eya NUP ey'omunda kakati bw'otunuulira etteeka lyaffe luulu 110 egamba nti ensonga eno bw'ejja wabeerawo n'akakiiko omuntu n'agenda neyeewozaako n'aleeta ne looya ne palamenti n'etuula n'ekiteesaako n'ekubaganya ebirowoozo n'oluvannyuma abaka ba palamenti ne bakikubako akalulu n'olwekyo okussa siginica kuno tekitegeeza nti tulina gwe tugoba
naye tugamba twewa omukisa nga palamenti ensonga eno eyogerweko. Yes. Abooluganda bagezaako okugireeta mu ddiiro tebaweebwa mukisa, abalala ne bayagala n'okugiyisa ebbalibbali nga bagiyita point of procedure. So kiba kibi abantu nga bakwogeddeko ebigambo ne mutatuula kubyogerako. So nze ndowooza kino kigenda tuyamba nti bwe tunaamala okikubaganyako ebirowoozo era kyensaba banange basayininge twewa omukisa nga palamenti tukikubeko ebirowoozo tukikubeko akalulu tukimale. Either way tusobola okumaliriza wano banaffe ne batuleetera obujulizi ng'ebintu byatambula bulungi nga tewali na nsonga ebasikaasikanya nga tukuba kalulu nga tubagamba tebalina musango. Olidde naye okusinga ogamba nti tujja kikogaana okukyogerako okutuuka ne ku mbeera nti abamu bagamba nti ate tugende kooti ekitwogerereko. Kati abalamuzi eyo bwe babaayo n'ebizibu ebyabwe ebya accountability badduka wano mu palamenti babimala eyo. N'olwekyo eno ensonga yaffe era guno gwe mukisa tugiteeseeko then tulyoke tusale ogwakawala nga tuwulidde n'ogwakalenzi. Ndowooza abantu abategeevu bwe batyo bwe bakola nti wabaawo obuzibu bajja ne batuula ne bawuliriza sayidi zombi ne balyoka basalawo. N'olwekyo nze ntaddeko kuno siginica y'abantu b'emukono okwewa omukisa ensonga eno tuwulire ogwakawala n'ogwakalenzi tulyoke tusalewo. Era kigende ne ku Hansard nti twasalawo bwe tuti nti bwe twamala obiwulira ne tusalawo nti wano tewaliwo bukumpanya, oba bwe twamala okiwulira ne tusalawo nti waliwo obukumpanya. Ogwo gwe mukisa gwensaba abantu bammemba ba palamenti ey'e11 tweyigiriza okwewa omukisa ogw'okwogeranga ku nsonga zaffe democratically. Eno ennyumba yakuteesa si yakugamba mbu n'ebintu tuzibiikiriza, kuba buli woogaana obyogerako abantu bajja kulowooza nti ozibiikiriza. Kati yenna alina ensonga entuufu lwaki sente zino zaafuluma yateeka n'okwagala tutuule wano azireete zigende ne ku Hansard kuli. So oluvannyuma lw'okwebuuza ku bye nalaba ewaffe mu NUP, ku bye mpulidde n'okwebuuza kwabo abannonda, sirina kubuusabuusa n'akatono nti kyenkoze kyekituufu olwa Katonda n'ensi yange. Accountability. And this matter that requires debate, there is no way as members of parliament we could run away from debate, particularly in the fight against corruption. I thank you so much. See, when I'm acting as a member of parliament, my signature ceases to be my personal belonging, and it's a signature that belongs to the people of Mukono municipality. It is not by accident that I am among the last people to sign. It is because I've been doing consultations among my constituents, and I've talked to legal brains and the legislative consultants. It shall be recalled that I've not been around much of the time because of sickness. So even the days that are being quoted when Parliament is said to have debated or not debated this matter, I was not around. I've read deeply and understood the provisions of our Rule 110, and to me, it's a rule that gives us an opportunity to hear this matter as Parliament. Yes. By appending my signature here, I'm not censoring anyone, but I'm giving myself an opportunity, and the country and the Parliament and the colleagues who are being accused an opportunity to be heard. Yes. Then after they are heard, then Parliament together will take a decision as we go to vote about this matter individually. But the problem is that we have been denying ourselves the opportunity to hear this matter. Yes. Members have been trying to bring this matter up as a matter of national importance, and others to fluke it in as a matter of an issue of procedure, because it came up in the public domain through a public crusade by activists. So it is only fair that Parliament sits to debate this matter and resolves it. It's just moving a vote of no confidence in ourselves if we run to court. The fair thing to do is, if you have a controversy, you sit as a house
you listen to all the sides. There are those people who are saying, you know, this matter came up in the budget and it was properly passed. Let them come in the parliament and give us that evidence. And those who are opposed to that, let them also come and also give their side of the story. And then we take a decision. It's not proper for us to continue sweeping this matter under the carpet. Yes. Because if we continue sweeping it under the carpet, it will always come back to haunt us. So for me, my signature here, and I want to emphasize that, is for the purpose of giving the Parliament an opportunity to discuss this matter and to hear from both sides, to show the public that when something is said, is an allegation is raised against us, we do the democratic thing, we do the fair thing, we do the sane thing, we do the prudent thing by coming up to discuss it honorably with decorum in the House. So for me, I think even the colleagues who are being accused should take this, embrace this as an opportunity, because it is in their interest that they get to be heard. So to me, after all the consultations and the soul searching, I decided that my signature was important, and I have no doubt whatsoever that I've done the right thing. Tubajjayo kubanga bonna kyebadde balinze kya Museveni yesterday obuwanga bwe yali abaganye waliwo yakubiddeko. yes. Honorable Betty, I want to thank you for standing. It is not giving him discretion to put it in court. By the time he read it, that means it's good. It is the first matter to be disposed of before any other business. No, number one, etteeka lino lyahangamu kuba tebateekawo nti gwe mumala tuwinda which is ordinarily the issue. In reference to 109, read it in reference to 109, the process that goes under the minister. Owandiika n'erinnya then signature.